Embeera nga bwesobodde okuba ate ng'etambula amakya g'olunaku olwaleero okuvaako wali ku Muganzi Lwazza, abayimbi, Bano ba firimu, bazanyi ba firimu bava mu famire bagiyita Zubairi family. Bano nno baali bategese ekivulu ky'omukyala gwe bayita Evelyn Lago, era nga baali bakitegese. Ekivulu kino kyagaanirwa okuba ate nga kibeerayo olunaku olwa wiiki ewedde, olwali lunaku lwakuna. Enteekateeka balina okuba ate ng'etambula, Evelyn Lago n'agaanibwa okuba ate ng'ategeka ekivulu ekyo. Kati bannaffe aba Zubairi family beewuunyiza nnyo balandiroodi b'ekifo kino ekya Muganzi Lwazza, era nga bavuddeyo beekalakasa, era nga baagala kulaba Katikkiro wa Buganda olw'ensonga nti babagamba nti ebizimbe bino bya Buganda. Kati mu nsonga zino, aba Zubairi family bakedde ku makya okuba ate nga bavaayo okwekalakaasa nga balaga obutali bumativu olw'okugaana ebivulu byabwe, ate ng'awo wennyini bapangisa, ate ng'ekivulu kye baali bategese baali basabye bulungi. Ne ku lunaku olwasembayo n'omulwadde waabwe kwe kuba ate nga yazirika, Evelyn Lago. Kati nno omukulu Bosa Serunkuuma yabadde akuliddemu embeera yonna, naye ng'akakkanya banne abadde beekalakaasa maaso g'ekizimbe. Embeera ebadde bweti. Olw'okuwa LC ekitiibwa, olw'okuwa Buganda ekitiibwa, olw'okwagala Kabaka waffe, saawa 8, saawa 8 tetugenda. Tutuule wano, saawa 8 teziri wano. Mukakane, muze wansi ebbani, mukakane paka saawa 8. Ngambye saawa 8 zinakwera ki? Saawa 8 zinakwera ki? Saawa 8 zibeere. Mwene wansi, mwene wansi. Saawa 8. Yembeera bwesobodde okuba ate ng'etambula. Okwekalakasa kubadde kwamaanyi nnyo, kwatandise essaawa 3 ez'okumakya ne babategeeza nti omukulu bagenda mulaba ssaawa 8, oba abakulu abatwalaganya ekizimbe ekyo ekya Muganzi Lwazza. Okwekalakasa kubadde kwamaanyi. Gwe wulira. Ate kino bakijjukire, buvunanyizibwa bwa Buganda okuteerawo abavubuka bwayo emirimu. Tutandise emirimu egyaffe. Kati tutandise emirimu ate bagirinnyamu. Otutandikirawo. Mugenda kugenda. Tusirike ku lw'abapangisa abalala, ku lw'obulungi bwa Buganda, ku lw'obulungi bwa Kabaka waffe. Aa, mbega musirike paka saa 8. Mukole eki? Yembeera bwesobodde okuba ate ng'etambula. Okwekalakasa kugambye nti bazanyi ba firimu bonna abava gye bayita Zubairi family, Evelyn Lagu, babadde bakutte ebifaananyi nga bagamba lwaki Evelyn Lagu bamugaana okutegeka ekivulu ku kifo kwe bapangisa kwennyini, ate nga basasula omwezi. Bulijjo manye nti ebizimbe by'obwakabaka birina ensa, naye tugenza okukizula nga n'ebizimbe by'obwakabaka birina ensasagge nyingi. Ekisooka, ebizimbe bya bbeeyi. Ekyokubiri, tebawuliriza, si bantu balamu. N'olwensonga eyo naffe twakatwalage, tetuli bantu balamu. Ate bulijjo omukulu Lumbu yasiiba alitugamba, Lumbu Fred, kitowala ebizimbe bino, naye tugenza okukizula nga n'ebino ebya Buganda birimu ensasagge. Bulijjo twagala Mayiga, twagala Katikkiro. Nsobole gwe Mayiga, Mayiga. Byabali abasajja bokka bokka, naye Buganda birimu ensasagge. Kijja kutuula wano mubaka. Abadde yafudde munaana, tulina kuba munaana. Genda kakasa, mujja kakasa saawa 3 ziweze. Kati mbu 8, n'omunaana gujja wera, gujja wera. Batugambye 3 ne tukeera, tutuuse. Kati bali mutugamba 8.